Ebyo kwenda binyweziddwa nga poliisi ekakkanya obujagayo n'eya bulijjo. Ebadde okuma emirembe ng'abantu abaludde lwa Hajji Mwezera bazibakutta ebipande nga n'abalala bambadde kkanzu. Okwali kuwandiikiddwa obubaka obusaba obwenkanya eri Hajji ng'ate abamu babaddeyo n'obujoozi obusaba obwenkanya eri abaami. Ye Zuula zaakuumibwa bakanyama n'ayingira butereevu mu kkooti ng'omulamuzi asomedde Hajji Mwezera emisango egimuvunaanibwa nga Hajji aweereza bannamateeka 7 nga bakulembeddwa omubaka wa Kampala Muhammad Nsereko. Omulamuzi ategeeza nti omusango gwa Hajji Mwezera gwena kuwulizibwa kkooti nkulu ng'ategeeza nti n'oludda oluwaabi lubadde teruneeteekateeka bulungi okuleeta obujulizi obumala nga bano abasabye okuleeta obujulizi amangu ddala. Mugenda kulya mu kkooti enkulu nabwo ekityo ategeeza nti oludda oluwaabi lulina enkizo okuba tukola okunoonyereza mu musango guno mu bwangu ddala okulaba nti omusango musobola okuwulirwa tuba ku nkomerero yaago mu kkooti esaanidde okubuulirwa nga ye kkooti enkulu. Munnamateeka wa Hajji Muhammad Nsereko asabye kkooti iragire oludda oluwaabi luleete obujulizi obwetaagisa amangu ddala omuntu waabwe asobole okufuna obwenkanya. Naye ne rusaba nti balwongereyo paka ng'ennaku z'omwezi 13 mu November mwezi ogw'ekkumi n'ogumu gukomewo nga gukuŋŋaanyiza obujulizi. Oluvannyuma Honorable Nsereko ayogeddeko ne bannamawulire n'ategeeza nti akirabyo nti oludda oluwaabi tebulina bujulizi buluma Hajji nga yeewunya n'ensonga yasibya Hajji awataali bujulizi yekyayisa obunafu bwa kkooti. Naffe tuli beetegefu okudifendinga ku ludda lwaffe ebyo byonna ebinaabireeteddwa eri owaffe gwe tukiikirira kubanga tweyinza kusala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi. Ate nga ne ssemateeka waffe agamba nti buli omu alowoozebwa okuba nga teyazza musango okuggyako ng'oleese obukakafu obulaga nti yaguzza gwe kennyini amuwaabira oba nga ye kennyini avuddeyo n'agamba ye yaguzza. Babakyala bavumidde ekyamunnaabo okusiba ku bba emisango gy'atazza nga basabye Hajji okuba omugumu kuba bali wamu naye nga waviira mu kkomera we bali okumubudaabuda bamumaleko ennyonta eya Zuula ayagala okumunyaga. Tukulinze twabateesa bikabe muyita bakafiire abeesa bikabe batuusiza wano naye kulinze taata njagala kufumbira toke ng'ovudda munda ayite fumasa ngenda kufumbira sirikulabya nakutata oli musajja mulungi okumanyaabonyeza twabona batusula. Abaala b'ennyamidde olwamunnaabo atandise okubavumaganya babayimbira ennyimba ezibavvoola poliisi erabiddwako ng'egobagana n'abantu ababadde ku kkooti olwo ne badda ebweru ne batandika okulekeza Zuula ebigambo ono alabiddwako waggulu w'ekizimbe kya kkooti nga gy'abalengerera. Owaye njagala ono oluvannyuma lw'omukyala aleese emmotoka mutwale era ng'aggiddwa waggulu wakati mu bukumi obw'amaanyi wabula abantu olabye emmotoka emunonye ne batandika okugikuba wakati mu kumulangira obubbi. Zuula si yekka akiguddeko wabula n'ab'enganda ze nga bano kati abagajambulule wakati mu kubalangira okuzaala omuwala omubbi. Bano baweze nti bakulwanirira Hajji okutuusa ng'afunye obwenkanya nga bba b'enganda za Hajji basiimye abantu bonna ababeereddewo. Social media mwebale tubeererawo abantu mwenna mwebale kutubeererawo mwebale kubeererawo Hajji mwebale kulaba mazima we gali ne mulaba obulimba bw'omukyala ne mujja okuyimirira emabega wa Hajji.